Minister wibie nsembi, Matia Kasaijja, Minister wibie taka, Judith Nabakoba, Nabalala, nga kwekuli nabaka wa parliament. Minister Chris Waliomunsi, nga yomuko, basobode okulambula ku Minister Mune Amos Rugolobi, mchile chikese za lero, agamienti, tali mumbira ambiranga, kubalaza, wakutualibwa mumbuga za mateka. Naba Minister Balala, wayogera ko, nsonga ya mabati, faili zaabu goba zili complete polisi ya kujitwala wa DPP ya sala o obo ino msango, wato ina msango oba polisi chaita ya kuongela kuno nyeleza zini wakasola kutwala mkoti wakasola kudro pinga o msango Ente kateka zona ziwede eze misende jama zari waga Ssaabasajja Kabaka ejo kubera wolu na korencha mulubiri lwa Ssaabasajja Mengo n'ebitundu ebirala bya Uganda nga kuotade emitala wa mayanja. Ssentebe owente kateka emisinde jino eranga emyuka soko wakatikiro owekitiibwa Professor Twa Kigongo Kawase ategeza CBS Manduso nti buli kimu kiwedde. Tegeze 20 emijozi wabu ngambi tusigaze nkumi satu kusatu atenga wanukwede office singazo na jigenze mumasaza naba wajukuze mbeba za nyo takati no uuli de emijozi sigadeo titegeza anti mkuyingi lorubiri abantu abasinga muri mwete setese na atanete kateka mkuyingi langa toina chikuyingi za chikendo kuyingi za ye kadio ya akajozi mkwega hili de duka unewa utunda wogulaba ufunaka jozi kwa kamu waka kububia habili mwesatu mrubili wata aniso kuzimba tenti zaba ufujiri ziba favor wana watu ndevi okulia neka kati gwe ampuliriza ninaisa unga jenyaga wakugumiza tojia kuingira nga toina kajozi kwa mwaka bili habili mwesatu echo kubili ukawandi kakevi gambe bilala ila toka tojianga ategu kabiseke ngo yendala ubanga mundo yambali demu ngo yendale zenzo kujia kumula mwa wukutataganyizibwa ababi okwerinda akasawuko tukateka mwe bintu bishuka maybe akawugo na amazi tukateka mwe bintu bila wabinga vya kubuza abuza bafuba kuma dembe finansi abatu wele kumulamwa kumulamwa kwa abumu kubela anga tubugiriza Ssaabasajja Kabaka na ichigende okulaga tusobu kwa tirawamu tuguse nsonga yevi obulamu ati wali kitwa ude ya ude nolecho mbasaba mkereze nkokola singane encha mubiri mbengo ayi katonda kuma Ssaabasajja Polisi yebye duka na iyo eyongedde okusaba bantu ba Ssaabasajja Kabaka okugoberera enteekateeka ezafulumiziddwa. Munnambika y'ebidduka eyafulumiziddwa akawungeezi k'olunaku lw'eggulo, polisi yategeezezza nti oluguudo lwa Kabaka Njagala n'olwetooloolo olubiri Ring Road zaakugalwa era abagoba b'ebidduka tebajja kuziyitamu okusobozesa abaddusi okudduka obulungi. Rogers Nsereko Kaumanga yadumira polisi y'ebidduka mu Kampala n'emiriraano yalambise ku nguudo abantu abayingira ekibuga zebagenda okukozesa. Abantu bonna bakubirizibwa okulaba nti singa balengera abaddusi nga babatuukiridde ku makubo balina okulaba nga batta ku speed yaabwe oba ne bayimirira ddala ne baleka abaddusi okubayitako then babayitako beyongereyo n'okuvuga ebidduka byabwe. Abasirikale aba traffic tuba deploying mu bitundu ebyenjawulo mu masanganzira ne ku junctions enkulu zonna we twetaaga okulaba nti nno abaddusi baitawo mu mirembe. Abantu bonna bagala okukozesa amakubo okuyita mu rubaga mutegeezebwa nti mwandisazeewo ne mukozesa amakubo amalala kubanga enguudo z'erubaga zigenda kuba zikwatiridde abantu. N'olwekyo no buli alina ekidduka bayitire ewakaliga oba nga bagenda mu kibuga oba okudda okuva mu kibuga okudda side ze Nateete oba mu Ndeeba Kibuye Katwe okuyingira ekibuga n'okuvaayo okudda eri. Tusuubira nti nno emisinde we ginaaba giwedde tujja kubategeeza nti enguudo zino zizzeemu okukola kinnawadda n'olwekyo abantu baddemu okutambula nga bwe baba baagadde. Tetukkiriza muntu yenna kusuulasuula mmotoka mu ngeri gy'anaabasanze ku makubo ebweru ddala ku Ring Road oba ku Royal Mile Kabaka Njagala Road. Polisi y'ebidduka erambise ku ngeri abagoba b'ebidduka bagenda okwetaba mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka gye bagenda okuyingira mu lubiri. Abantu bonna abeebitiibwa abalina ebbaluwa ya Katikkiro gye yasayininze ebakkiriza okuyita ku wankaaki mujja kujja ng'oluguudo lwe lujja
ulua kabaka njagala road era oluiti wa Royal Mile buterevu mulubiri era nga parking eyabo abaline baluweyo egenda kubeera kulubiri high school wano munda mchisawe chawe aba traffic bagenda kubeera wo nga babalagira mwena engeje mugenda okuparkinga mu abalala bonna abataina baluwa ya katikiro bagenda kuyitira mu gate eno emmanga eyita mundeba bayingirawo mu kibangirize kirawo era aba traffic bajja kubeerawo nga babalagirira wawo mugenda okuparkinga emmotoka zammwe. Abavuzi b'ebidduka bonna abagenda okuparkinga mu lubiri mutegeezebwa nti essaawa ez'okuggalawo gate nga tetukyakkiriza kidduka kyonna kuyingira zigenda kubeera essaawa 11:15 ez'okumakya ez'ennaku ez'omwezi nga 16. Kastazi kona 11:15 geti zigalwa area motoka zonna eziba ziyingira. Tetugenda kukiriza motoka zonna ku luguudo lwa Ring Road okwetoloola Ring Road eno okwetoloola olubiri. Emotoka zokka ezikkirizibwa okujja ku Ring Road nga ze ziyingira eri ku wankaaki oba eno wansi mu ndeeba ate nga ziyitira mu ndeeba so si ku Ring Road okuyingira zina kuyitira wali ku ndeeba ku Shell ne ziroka zambuka nga zitunudde eno mu geti. Bwetyo polisi nga enyonyola ku nteekateeka enetambulizibwa kati Luke Owoyesigyira amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano agambye nti bamaliriza n'okunyweza ebyokwerinda byonna. Olunaku olwaleero lukomekeredde enkuŋŋaanyino ezo era nga twagala obategeeza nti okutwaliriza awamu tuli beetegefu okuba nti tuwa obukuumi eri abo bonna abagenda okwenyigira mu kudduka kuno oba ekikujjuko bino era nga tubasaba mujje mu bungi kuba security yoweeri mu makubo gye mugenda okuddukira eri abayitiddwa abagenyi abakulu n'abo abagenda obba nga bakola bizinesi zaabwe mu kuba nti no bawa obuweereza eri abagenda obba nti no badduka. So tuli beetegefu okuwa obukuumira nga tukubira omulanga abo bonna abatalina kigendo kya kudduka okusigalayo nti security egenda mbeera y'amaanyi kuva ku counter terrorism okulaba nti notwerinda eri ebintu omuli ebyobutujju bapoliisi eya bulijjo intelligence egenda mbe ekolera ddala. So abo bonna abatazze kudduka tubasaba musigaleyo era nga tusaba abantu okukwatagana naffe okutuloopera ebyo byonna bye batategeera aba abantu bonna bye balaba abeeyisa mu mbeera etali ya bulijjo. Omumyuka okubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa asoomoozezza abantu ba Ssaabasajja Kabaka okwongera okugoberera enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka omuli n'ensonga y'obumu ssaako okunyweza obwasseruganda n'okutwala eggwanga maaso. Bino Oweekitiibwa Wagwa byogeredde ku mukolo Oweekitiibwa Kaddu Kiberu kwe yasibululidde abayisiraamu omu abadde n'abaweereza ssaako abakulira Radio na CBS mu maka ge Muyenga era n'amwebaza byansusu. Ensonga semasonga yokutano mu bwakabaka ey'obumu Oweekitiibwa Kaddu Kiberu ensonga eyo ajijja mu bigambo n'agiteeka mu bikolwa. Yatuyise naffe ab'ebitiibwa abamu n'ayita abakozi abasinga si basiraamu nini tujja makaage n'atusembeza ku kijjulo n'atusiibulula. Ekyo kiraga nti tuli bumu nga tunulidde eddiini yo tunulidde eggwanga lyo. Oweekitiibwa Wagwansibirwa era asabye abantu okuyigira ku Oweekitiibwa Kaddu Kiberu kuba mugabi eri buli omu. Musajja mugabi ayina ebintu era Allah amugabira kubanga bw'ogaba Mukama agenda okujja ng'ensawo nkalu n'ajjuzaawo. Bw'oba togaba Mukama bwajja nga wajjudde ng'aga nti ono kamuleke kangende nkola ebirala. Njagala omwebaza tumuyigireko tuleme okulya buli na kunywa bunywi naye tuyigireko ebintu ebyo ebirungi Oweekitiibwa Kaddu Kiberu naddala ensonga semasonga ey'okutaano ey'obumu agikoze mu bikolwa. Oweekitiibwa Kaddu Kiberu agambye nti omwezi gwa Ramadhan gwakwezza bujja. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo omuli baminisita okuva mu gavumenti ya Bene omuli n'abawummula abakungu ba Kabaka okwabadde n'abamu ku batula ku lukiiko oluddukanya Radio na CBS ssaako abaweereza ku mitendera egy'enjawulo. Guno gwe mwaka gwe tusoose okubeera n'abantu nga tusiibuluka nga tuvudde mu COVID nakyo ekyo tukyebaza kubanga bwe twagenda mu COVID emyaka gyonna egyo buli omu yasiwulukanga ku lulwe naye nga mwenda bwe mukimanyi eddiini yaffe
omwezi guno mutukuvu mwezi bakweza bujja mwezi kubera na famire mwezi kubera na abe mikwano bimwe nawa mu yale ensonga fe wachi tubera na kalombolombo ako nti mwezi gwa Ramadhani tuino kubera nga tusibulukira wamu na abantu baffe. Omulabirizi w'ennamirembe Wilberforce Kyeruwalira asabye kanisa okola enteekateeka ezisobozesa abaana okubeera mu nsonga z'ekkanisa nti kuba be bagenda okudda mu bifo by'obuweereza nga bo bawummudde. Omulabirizi bino yabyogeredde ku kanisa ya St. John's ekirinnya bweyogerere ku mukolo ogw'okutikkira ogw'okuteeka emikono ku baana abaasusse mu 1990 nga bayingizibwa mu kisibo kya Kristo ate n'okuggulawo ekkanisa ey'abaana ba Sunday School mu kifo ekyo abaana nabo we banaakuŋŋaaniranga. Akati ne bazuula ng'abaana babaleekaanira ne bagamba banna katufuneyo omuntu anaabatwala ebweru naye nga gy'abatwala batwala wali mu muti bwe gamba bakuumire ebyo baleme kubaleekaanira bali. Hakati katubaliiwo ntegeka yonna egamba naye ebifo bye tutuddemu olwaleero mbeera bya bano hakati bwebanaaba tebateekeddwateekeddwa bulungi banaabituulamu n'olwekyo mu mukoze bulungi abaana bano beetaaga okulabirirwa bulungi nnyo munaffe agambye we cannot hide them anymore ate ebintu. Omulabirizi Luwalira era yasabye abayima abeeyimiridde abaana bano wamu ne bakadde baabwe okubakuumirako amaaso nti kuba bakyetaaga okulungamizibwa. Omusumba w'ekkanisa eno Andrew Nalumenya ategeezezza nti ekkanisa neetegefera ya kulwana n'okuuka ejjembe okutaasa eggwanga ku bugwenyufu obweyongera buli olukya mu ggwanga. Mu mawulire ag'ebyemizannyo olwaleero mu za Premier League, Aston Villa egenda kukwatagana ne Newcastle, Chelsea bakwatagane ne Brighton, ate Tottenham bambalagane ne Bournemouth, songa Man City bwakubefuka ne Leicester. Emipiira gino gigenda kuweerezebwa wano ku CBS FM Mandu sobannaffe ab'ekitongole ekiri eky'ebyemizannyo. Nga tugenda mugebweru bingi byogeddwa naye bino binajjukirwanga. Mukama anakukuumanga eri obubi bwonna oyo yanakuumanga emmeemeeyo namaliriza ng'agamba nti Mukama anakuumanga magenda go n'amadda okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Bigambo bya akulira enzikiriza y'aba Advent mu kiseera kino Pastor Doctor ndi mu kika. Katumalize na mawulire kuva ebweru w'eggwanga. President w'eggwanga erya Bufalansa Emmanuel Macron atadde omukono ku nnongoosereze z'etteeka ly'obusimu bwa gavumenti, etteeka ly'abakozi mu ggwanga eryo erya Bufalansa, nga n'akamu ku bwayira obwasinze okuba ku kalumanywera kabadde kakwongeza myaka omukozi wa gavumenti gy'alina okufunirako akasimu ke ne giva ku myaka 62 okutuuka ku 64 nako kayisiddwa. Omukono agutaddeko oluvannyuma lw'olukiiko oluluŋŋamya mu ssemate mu ggwanga eryo okuliyisa wabula waddenga ab'oludda oluwabuze okukaayana kwabwe bakukasuse mu kasero waliwo obumu ku buwaayiro bwe babaddeko n'akabuuza obukasukiddwa ebbali nga okusinziira ku ntaputa y'amateeka tebulina kubaamu. Oluvannyuma olw'okuba nti pulezidenti ataddeko omukono byo ebibiina ebyabakoze byeyiye ku nguudo ne batandika n'okukuma omuliro okwetoloola ekibuga pale era nga abantu 112 be bayoleddwa mu kavuvungano kano. Kyokka ebibiina by'abakozi biwera tebagenda kusirika busirise nga n'engalumu omwezi ogujja bagenda kuddamu okwekalakaasa. Nze Olivia Kwagala webale kwekuumira ku CBS FM Emmanduso tovaako kuba bingi bikyajja.